kahunga tukatumuwaso Amuwadde amagezi mukwano go Bryn White yavuddeyo mu ddwaliro tulayifanye ku Facebook bubaka ki embera eno emuleka wange omugaggawo embera eno emulekawa ku misango ejja gimuvunana mu parliament emisango gyo tegimanyi bulwadde emisango gyo tegimanyi buki bulwadde omusango teguvunda kibi nnyo Bryn White embeera gy'oyitamu njagala Mukama Katonda akuyamba okole ki owone naye ate njagala owonere mu kitiibwa kya mugagga saagala bantu kutwala kujolonga nti oli ku kitanda osaba buyambi Bryn White wosaba obuyambi ate oba otuzayo ku kigambo abagagga ba Africa nabo bazibu nnyo n'obula insurance ebbanga ssente gy'obaddeko Bryn White olina kutwalira mu helicopter oba ssente wezoba tezikola ki insurance kyekyo kyekola ki kyekolera abagagga tojjawo omuntu kuswaza wa media yenna n'akuteeka wali nti era president we batakuyiwe mutayamba Brian tugenda ng'otabuka naani kitegeera Museveni yaye musawo nakuno omuze gulina okukola ki okukomanze bwendwala banete mugate munteekawo ne mugaa president tate mujje mundabeko nja kuba nina ezeddwaliro bweziri jangu ndabeko okole ki ogende Obulwadde bawandika nga bageresa mbu adduka misango anti nakyo tekimaleera ate onoolwala mpaka ddi wamala emyezi ebiri tuba twetaaga tu intervene kyekimuluma as a citizen so eyo short term ki police oba oli mulwadde ng'otya parliament ayo parliament weeri oyinza n'olwala omwaka nekyosanga wakaluluka wedde asabe nnyo naye nga abakazi abali ku Human Rights Commission bazibu baba webali baba bakwagala era yense ekimanyi nti mulwadde nti naye alinayo ku musango gw'okutulugunya abaki abaana ebigambo ebisemba eri abakulaba ku BTM TV ne ku Celeb Jazz BTM TV ne Celeb Jazz mbagadde nnyo bannange njagala mubeere bantu bavunaanyizibwa mukuuma abato abaana abato mbeebase mbudde tolaba firimu za bantu bakulu wali baana muyise abaana abato buki bulungi ate n'abasajja muyise bakyala bamwe buki bulungi domestic violence si kintu kirungi kale bwatawadde omukulu ISMA OLAXES era nga leero tukyazizaako wano emakage walungi nnyo kavyo kalungi naye wengenda obbireka kubanga abagagga tebagala nnyo balabisa so totumidde mugagga hamu muganda wange Amisi Kigundu muto wange oyo mugagga yekka nanga ndabiranga ddala balabire ddala tuyite tujje mu lubiri abantu bategeere ffe baani njagala nnyo bantu bategeere yange sitayikuni kiwedde awo enkomeza musibe bulungi tukwatagana olunaku oluddako